twagala okulaba engeri gye tugulawo paaka abantu bagikozese kubanga kapetiyo yaggwa n'entegeragana n'abaana abali ku mabbali byonna twabikkiriziganyako katuzze okulaba nti tuteeka mu nkola paaka okugulwawo kye tuliko kati buli omu kuffe ali ku nsonga ndala nnyo kazi kintu kyaggula all taxi park bino ebintu ebirala sibimanyi kansooka ngende bannange wamu abaana bwe baali bamanyi ekibuga kikyuse bazimbyewo enguudo zikyuse ne tubalaajanira paaka eno kube nga tugiyingira nga abaana tebannabakula ku masomero ndi Museveni twamukyaza ku paaka eno naga paaka nje bakwazizza paaka nje bawadde kati bano abajja bakizito baani abapima bamala budde era ffe twakkirizza oba tufa tufe wano tetugenda kuvaawo talino buli muntu yenna ayinako omugabo nannaffe abanaku abatakisa omugabo gwe tulina batulaba bagagga badiki kizito ku mugabo gwe tulina nga bagukaayanira amazima ga katonda tugenda bafiirako abange badde eri yesu yesu agaba yaali